Bwava ku bulwadde obwo yalwanirira nga bakasiba ba Eddie Mutwe nga twakava mu kalulu, kubanga bamadde nga alaga obutali bumativu. Jjukira Map Media baali babakwata n'abalala. So awo waava obuzibu, kubanga bwe twatuuka mu ddwaliro e Nairobi Hospital, Honorable Segirinya basanga ng'alina poisonous food muki mu mubiri gwe. Basanga poisonous food, basanga obutwa. Obutwa. Basanga yali obutwa. Yali yakye bayita poisonous food. Lwakuba poisonous food osobola okulya amatooke nga gali ga butwa. Kintu mukitereeze, poisonous food yali obutwa. Kati awo bwe wasinga okukola ki okuva obuzibu, kuba kasakasa twava e Nairobi, twagenda okuvaayo nga ekibumba kye kifunye damages. Twagenda okuvaayo nga omusaayi gwe nga buli kaseera bayetaaga okubeera nga bamukyusa omusaayi. Twagenda okuva e Nairobi ng'afunye skin cancer. Jjukira bwe bamukwata wano ku lw'ebijambiya e Masaka, Honorable Segirinya oyo yatandika okuvunda ebigere, kubanga yali amaze okuva ku treatment gye yali afunye ng'avudde e Nairobi ogwasooka. Bamukwata, treatment nevaawo. Ah, treatment nevaawo. Kati oba Segirinya yasabanga kooti ebiseera ebyo bamukwatira ne Allan Ssewanyana nti ayagala agenda afune good medical what treatment. Kati ekkomera teyasobola kukola ki kumukkiriza. So ffe tulowooza nti Honorable Segirinya ne bwe banaalangirira nti mufu, kino ekintu kivudde ku gavumenti, okuba nti gavumenti yamuma omwagaanya okugenda okufuna obujjanjabi obutuufu ng'ekitundu kinakola ki tekinasamba ddagala. So okuva olwo n'atandika okubeera ng'omubiri gwe munafu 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 munafu. Ne bamutwala naddayo mu Aga Khan gye yamala emyezi egisoba mu 8, era n'atafuna bujjanjabi bulungi. N'asabasaba okugenda mu Amerika, abasawo ne bagamba mbu asobola okutererera wano, naye kufa abantu abadde Abasawo, yasaba okugenda mu America, abasawo wano mu Wano. Uganda. Abasawo ba Aga Khan fe twalowooza nti bakolagana ne state, kubanga omuntu ye yawulira nga wafunye obujjanjabi tasobola kubeera nga akola nga wali tewamumatiza bulungi, n'abasaba nti ayagala kugenda mu Amerika, kubanga mu Amerika abadde alinayo dokita we, ne mu Netherlands nga alinayo dokita we. Kati abadde nga ayogera ne dokita we, dokita we n'amugamba, "Osobola okujja wano netukutereeza, netukunamu obukugu nebukola ki nebuva." So abasawo ne bakola ki ne bagaana, ne palamenti nekola ki negaana okumuwa ssente, kubanga jjukira ate tekyasobola kwejjanjaba nga ye nga sente zikola ki sente nyingi. So tuli wano tuli banyiivu olw'okuba nti Honorable Segirinya afudde ng'omuntu atali mubaka wa palamenti. Nokyogedde ekyokufa. Segirinya yafudde dda. Segirinya yafudde dda. Just bo balinda bulinzi, balina bye bayisaawo balangire Segirinya bakoze ki. Bo bennyini nyini abasawo be babikidde maama we nti yakoze ki, nti omwana we afudde, ate bo bennyini abasawo bagambye mbu ate tanakola ki, tanafa. Now who is fooling who? Tetuli basanyufu, Map Media, kubanga bo abasawo be babikidde maama wa Segirinya nti omwana we akoze ki, ate bo bennyini abasawo bagambye tate omwana we tannafa. After eddakiika eziyiseewo. Map Media, bw'ofa obwongo, obwongo ge maaso, gekussa erususu, obwongo kyekintu ku mubiri. Kyempulidde, bamulabyeko, n'amaaso gadde geerabise. Map Media, kiringa omuntu bwanakutemako omutwe. Nebagamba nti organ eya wansi, ekibumba ekyenda kigenda kutereeza omutwe. Mbu ekyenda kigenda kuzzaawo omutwe. Map, byetulimu ebyo ebyekidongo ebyawano, omutwe bamutemako omutwe, omutwe gwe gwe gulimu obwongo, obwongo buli mu bigere. Kitegeeza Segirinya yakoze ki? Omuntu bamutemako okugulu n'asigala nga nasigala ngaakola, kuba obwongo bubeera bukyasobola okufunctioning n'okutambuza omusaayi na buli kimu. So kitegeeza kuna Segirinya aba yakoze ki, aba yafundidde dda. Just bo balina bye bayisaawo oba balinda kyetumanyi, naye nga ffe tuli wano tugumbye, era nkoola bannayuganda yonna gye tuli tusembere wano. Ffe tukimanyi nti ne zinaba ssaawa 5 oba 6 oba 7. Palamenti webadde olwaliro eddamu okutuula. Palamenti ebadde eddamu Balina okutuula. bingi bye beetaaga. Ate nga tutegeddeko waliwo n'ebirala ebitambula mu maaso wano mu ggwanga, so tebagadde nnyo okutataaganya mawulire, naye nga ffe tuli wano tugumbye era tulinze Segirinya tukole ki, bamutuwe tumutwale ekaddugala. Okay, oyo ye Sweet Apple nga bwe mukimanyi, baganda baffe. Oyo Sweet Apple y'omu omunywanyi wa Mr.